batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abataka kubanga be balina obuvunaanyizibwa ku Ssaabataka be bamulonda be bamuteekako be bamukolako emikolo. Tuwulidde ebintu bingi ebyogerwa era ne bigambwa nti waliwo abantu abamu abalina obuvunaanyizibwa kumanya kabaka bw'ali. Obwakabaka bwaffe bajjajjaffe baabuzimba mu mpagi eziggumidde, bulina abakozi okuva Katikkiro, ab'ebitiibwa, ab'amasaza, abo bonna abakozi ba Bwakabaka bwa Buganda. Abataka bakulu b'obusolya bo be Bwakabaka bwa Buganda. Kiba kya bulyazaamaanyi okubeera ng'abakozi b'Obwakabaka bwa Buganda be babulira Obwakabaka bwa Buganda embeera Ssaabataka Ssaabasajja gy'alimu. Ekyo bisalawo ng'abataka kya buvunaanyizibwa abataka okugenda e Namibia balabe kabaka waabwe bw'afaanana. Era ttiimu eno ekulembedde Omutaka Kyaddondo, Omutaka Roomwa, Omutaka Kasujja, Omutaka Maweesano etambula ekiro kya leero era tugisuubira egenda tubuulira amawulire amatuufu agafa ku Ssaabataka kabaka wa Buganda. Bwe banaakomawo bagenda kubuulira Obuganda kiki Ssaabataka kyalo. Tetusuubira ag'abataka muntu yenna kufulimisa kulaba Ssaabataka kubanga Ssaabataka waffe. Ate Obuganda njagala okubutegeeza nti ffe abakulu b'ebika ffe tuzaala Ssaabataka, abakulu b'ebika ffe tuzaala abaami. Kitegeeza mu Bwakabaka tuli bankizo, tewali wantu wonna wasobola kutulema kutuuka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka.